Omulina wa Busiki County Akamba Paul Sise Namuju n'oli omulala owe side zeeri. Kakati nze Lubowa Kyemba tekimala, waliwo ensonga ennene enkulu ezisinga, kubanga ti abantu bava mu kubba. Bano bakamba jirikiti babe waliwo Lwaki oyogedde bwotyo? Ah, ebyamabaati byaggwa bitya? Eh, mungwa bwetyo. Bakwatako bagundi ano nebimala. Ne bakimira. Naye kino kino waliwo bino bano bakamba kati kantu katini nnyo ku bantu ababba sente za triliyoni za sente ez'omu ggwanga lyaffe Uganda. Njagala okutereeza statement eno nti amateeka ga Uganda gatugamba nti obeera suspect until Tosobola basalira musango. convicted guilty. So embeera eriwo kaseera kano, Bannayuganda, njagala tukube byonna bye tukuba nga tuli bakakkamu. Abantu bano bateeberezebwa. Ati kuwuliriza kyegamba. Ng'ovudde n'embyokugamba kuteeberezebwa nti bano bo jirikiti era baagala tumale Bali kulyalyako bikoola. Bino jirikiti, tewalina kyamaanyi kiriwo. Kitegeeza ki ekyo? Kyentegeeza kiriwo ekiti, kyentegeeza nze nga nze nti wali obaddeko awo nga ababbi kungwe balekeddwa ne babuukira. Kakati nga kyebanoonya kutwerabiza kinene. Ne babuukira avuze ababbi ne baleka omubbi. Nti bano bakamba bw'oba weegendereza tewalina nze Nze ndi kubanoonya sibalaba. Waliwo ekintu ekirala ekizitowa. Kyebaagala mwerabire. Kye babiseeko. Kyebakola katini. Basooka ne bakwata kati bano si ba movement. Olaba bakutte movement, si yensonga. Ensonga esinga obukulu be Bannayuganda okubanga sente zaabwe, kubanga omuntu akubuuza nti okay, budget bagenda gisoma enkya. Olwedde tubimanyi buli kigenda mu maaso, bye bagenda okwogera tubimanyi, twabyogerayogera dda, si bwe kiri? Bwe kiri. Naye Munnayuganda afuniramuwa? Munnayuganda mwafunira ng'enguudo zatambulirako ziryoke, amalwaliro gyagenda ofuna obujjanjabi, buli kimu gyekiri. Bakugambye wano mu health center 4 wano Walukuba, Ewalukuba. abasawo tebamala. Abasawo tebamala mu ddwaliro Kyokka abantu ly'Ewalukuba. bangi abagendayo okukola ki? Okufuna obujjanjabi. Kati ye omuwi w'omusolo kyayagala ebyo bibeewo. Mukwate abasawo mubase mu ddwaliro, mubasasule mubasasule sente, sente zaabwe, babajjanjabe. Eddagala libeere mu malwaliro. Omuntu budget aba agiraba. Enguudo kwatambulira zinyumeko. Kati omuntu w'omujinja budget agirabirawo? Temuli na makulu. Kubanga kati Gweraba enguudo. Kankubuuzi, laba enguudo z'omujinja. Genda mu malwaliro. Lengera emisolo gye bateeka ku bantu ba bulijjo. Abamu bavudde ne mu bizinesi. Amataala g'oku nguudo, street lights. Kati budget aba agiraba? Abalaba kyekyo. Bw'atambula street lights, budget aba agiraba? Agiraba. So bano abantu abasomye oluzungu olungi tebatutabula, nabo bebereremu. Twagala Munnayuganda atandike okulaba budget. Kyobola nagamba wano nti bachairman ba movement babakola bubi nnyo. Obutabawa budget. Obutabawa budget na buyinza. Babeera Kubanga bubeezi awo. Nze nkubuulire, osobola okuŋŋamba Haji Walubi si echairman wa Iganga wa movement? Singa Haji Walubi yalina budget, yandibadde asobola okulondoola. Yandibadde asituka n'ateekawo ebirala ebiremye abalala oteekawo ku Kubanga budget ye. Walubi yandibadde anoonya baani ababba sente mu disitulikiti eno ng'alwanirira gavumenti ye eri Obutaddiba. muyinza Obutaddiba. obutaddiba. Naye musajja wattu alina emmotoka. Avuga yiye. Naye mu assistant RDC tubagaza ki? Mukwate sente mubawe bachairman bano aba movement. Bakole emirimu gya bakole emirimu party. Gya party. Basansaanye enjiri ya party paka ku muntu wa wansi, balondoole PDM. PDM. Bano be bandibadde bakwata n'ababbi. Naye omusajja ogenda n'omusanga nga N'omusaasira. No.